bobo jisachinga okebera bandawura empire nojifuna oba semwanga Ekinonoggo awoje jifuna mwebalire dala 11 zino sawanya 5 mba maleze ekiro ebibuzo mbaika mbitwalaganyiza ngera wiki wedde bwe mbagambi wakati bino ndi mu bya mugwa musanvu ndandise okuyingira ebyogo musanvu tola anti mbitwagalaganyiza ekyo munebalizeko mukama Katonda okuba nga akyampadde obulamu ate nga tuwuliziganya ne buli omu abulweko kyeyeekwasa nti Bantubalamu kivumbi talina nekimu kyeyakola bino bino ebibuuzo byammwe mbambizzeemu bulungi nono kyali kiwanvu nnyo naye mbagamba nti muddeemu muwandiika ebibuuzo nga bimpi bantu bange mbeegayiridde bannyabo bataata obudde obusoma ebintu bino kuba mba nina obbikopolola okubijja ku ssimu ate mbiteeke mu kulupapula kubanga oluganda luzibu abamu lwemuwandiika n'oluwudo abamu n'omugamba nti oba kino kibuuzo kyali kitegeeza ki kati ono yesemanda Dodovik omulongo kizza bamutereeza batya Dodovik Semanda simanyi ki wali otegeeza waliwo ebika nga omwana addibwaka kigongo nga bamusiba nga kasowole era mubika mu mpya ezimu nti omwana addibwaka addako abalongo kigongo Bbaale bamusiba n'abalala nti atadda ku balongo kizze ku balongo naye ne bamusiba era bamusiba nga kasowole kati oyo gogo wali obuuza ki n'ebeera y'ekitambo ekyeyita kizze gwe bw'okiraba n'ogamba nti kizza ekitambo ekyo nga kyagala tuwange kiwange kisalirwe ente oba embuzi n'enkoko nga biddugavu ennyumba gy'abaagambye nti ennyumba gundi katugambe ayinza okugamba nti nze nasibwanga mu lubugo oba nasibwanga banteekanga mu ssonko emiddo bwe giti omuggo obumuddo bwe guti gundi bwe kiti emiti bwe giti ne bwe biti n'ensalirwa ente oba embuzi era nagendangamu ekiwuka bwe kiti nagendangamu ettaka ly'ekiswa bwe kiti nagendangamu ekimuli bwe kiti oyo ekira era bw'osoma akatabo kange ejja kugiraba kizze naye waliwo ekyeyita kikizze era nga kyeyita ekitambo kyeyita amannya ag'enjawulo abamu kyeyita ne kikyeyamaani guno olwota kyeyamaani w'ekyalo ng'olowooza olwota kyeyamaani w'ekyalo nedda nga kyo kye kikyeyamaani kyekikulu ya Lubaale yenna ekitambo kikwata omuzimu gunnannyini mpewo ekitambo kikwata amayembe kikwata Lubaale yenna ng'anyenya bunyenya tayogera kyekiba kyeyita kikyeyamaani kati awo Dodovik Semanda ow'ennyonyi simanyi ani gwe wali otegeeza era sinja kugamba nti babitereeza bati aha ndoota nnyo omusiri gw'emmwanyi ezengedde tokiraba nti ekitambo kino kyagendangamu omusiri gwe ekimuli ky'emmwanyi gwe muddiza era bw'oba onoosomye ekitabu kyange ensali n'ennyingi za Lubaale ekibuuzo ekyo mmwe kiri kyetubuuza ekitambo tijajja oba abalina ensiba abalongo b'emisambwa tijajja wagendangamu kimuli kya muti ky'omuddiza kubanga ebitambo byaffe ebyo oba ejjembe lirina okugendamu ekimuli ky'omuti ogukunkumu naye nga teguggwaako katunulira omuyembe teri muyembe guyinza kussa mulundi gumu guyinza okussa ettabi lino sizoni gye ettabi eddala ne gubeera nga ebyokulya tebibaggwaako omuyembe ogwo emmwanyi nazo bwe ziri teguyinza kubala ttabi gonnagonnaakole ekimuli omuddiza musobole okuddizibwa nga mumukozi ejjajja oyo musobole okuddizibwa oba ekikajjo ani ayinza okulya ekikajjo n'akimalawo ebikajjo biyinza okubalako nga 10 naye ekikajjo kituuka okuleetera oluyange oteeka okuba nga olutta emyaka kati kyovulaba nti guno gwe musiri gw'emmwanyi baga nti kyagendangamu ekimuli ky'emmwanyi ndoota omusajja ng'afudde ng'atudde ku katebe
okulina n'essabo n'ampe mmindi eya bulaaka erimu amata. Ne ngifuuwa nga ndi waka, nkutte ekikopo ky'amata amabisi nga bwenganywa. Kaliisa. Munnange yambaza kaliisa, era ogule ekyanzi kye, ogule emmindi ye, ogule akatebe ka amagulu asatu ak'ejjirikiti, munnange babikuwe. Era oyinza okuba semmanda, nga munnange gundi ono akoli bize ng'alina by'ayagala, era ojja kuba ng'ofuwafuwa nnyo oluwa. Era ogamba nti ndoota tuli n'omukyala, tuli bwereere, ng'ali lubuto, nga siri wange, nga nsaba okumuwasa. Munnange ne kitambo kikazi. Kiri kyasoose kyabadde kisajja kizza, kati kino kikazi na binene. Kyagala okikole, nakyo kisalirwe, kikuwe zadde. Era ky'ovola nti kiga ojja kwemazisa nnyo. Ky'ovola nga kikugamba nti nkyayo ayagala omuwase. Omukazi ono ali obwerere ayagala okyamba kitambazi kitikitu kyambaze. Ekitambo kino kisalirwe. Ekitambo kino kiwangibwe, kiwundibwe, kibeere mu kibbo. Era omuntu akugamba nti Lubaale tasalirwa. Omuntu akugamba nti Lubaale tayiibwa musaayi. Wuliriza, mutunuulire, naye tokola by'agamba. Abaako ekikyamu. Ngambye, abaako ki? Ekikyamu. Gwe ne bw'onoova wano n'ogenda n'obikka, ng'emmandwa ekubanja mu nnyumba yammwe, ne siyinza kuva ndi waliŋŋonge, siyinza kujja mu luggya lwammwe olw'abessemmanda mmwe ab'ennyonyi ne mpaayo ebiragiro. Alifa etuziikibwa ku kijja kimu, eno siriimbo. Lubaale siriimbo nti ojja kuleeta yafiire gini wene bamuleeta. Nedda se jajjaawe yennyini yeeyeeyogerera. Maama, abantu nga mubisse. Abantu nga munywedde emmindi. Abantu nga muzunze mukumye ebyoto mu nsozi. Maama, senga Lubaale akyaliwo, senga abantu muli baavu. Senga muli baavu. Era senga wakyaliwo abagwa eddalu. Senga abasawo abaganda bakyakola. Mubikka enkya n'eggulu. Muzunga ne munywa emmindi. Emiti mugifunye, simanyi guvudde Tanzania, guvudde egindi, mukoze kino bekitinebiri. Ebyo waapi? Ne bw'onoosaba n'omalayo. N'ogamba nti nsoba ku makya. Ne bw'onoogamba nti ngenda kukola lugundi ku dduwa nga Lubaale. Dduwa gye bikola. Kudogo, naye teriyo dduwe goba Lubaale. Teriyo sale goba Lubaale nga Lubaale akuluma. Ekyo nkulayirira. Teriyo, beriba dogo dogo lino. Mama. Singa mama, abasaba, abazirumba, abaana baabwe bandidibidde awaka. Oba bandigudde ddalu. Ebintu bino bannange temubireeta mu lusaago. Era ogenda Lubaale agenda okuloosa ebirooto bino mwami Ssemanda naawe ampuliriza. Kiba kitegeeza nti biri ku ggwe, biri lwiyo, si bya kivandulu. Ne bw'onoonaaba eddagala ne bakuwa ebyogo, n'onaaba. Ne bw'onookuma ebyoto, amaviivi ne gakuggwa. Ne bw'onoosula wansi, jajjawo nga teyeeyogeredde ku mutwe gwo. Nzize kini essaawa njagala kyange ABC. Toyinza kutereera. Oh. Ekitekisoboka. Kale ne munnange mukwano gwange, ekitambo kino kyambaze. Emmotoka erimu abantu ng'eyakamataala n'etuyitako. Tolaba nti munnange bakugamba nti bw'onoosamira Lubaale, mujja kuba bulungi. Gwe okulembedde empewo, gwe kwe ziri. Amataala nga gwe gemotoka eyakamataala ye gwe. Lubaale ayogerere ku gwe gekwaka amataala. Mbu ne tuyingire enju enkadde ennyo. Ng'oluggi lwa mbaawo olusibwe n'obukondo.
bwe nga bwe nsiba sayidi ekisenge ekirimu guliini n'ekitimba. Tolaba nti jajjaawo ayagala ssabo lye. Essabo y'ennyumba eno enkadde ey'omuzimu gw'olina. Era oluggi lwabanga lwambawo era amasaba gaffe gonna gaba ganzigiza mbaawo. N'obwo obusitapuli obukadde obwedda n'obutinga bw'ogambye obukondo. Era ng'ekisenge kya guliini embogo ziteekebwemu. Era n'ekitimba, ekitimba kya ddungu, nga nakyo kwekirimu ekiri kitimbibwe mu ssabo muli. Ssebo ssemmanda, era omutwe gujja kukuluma nnyo. Era oyagala ennyo n'ennyama enjoke. Naye wano ddungu ate kati wano, ddungu ayinza okuba nga yagenda okola ki? Okulagula nga mukwano gwange, mukadde wange Semusu. Nkutumidde nnyo muzeeyi Semusu abakya naye kati ate ntudde okugendayo mukwano gwange omulabako. Aligabe eyo n'oyingira munda. Mwami mukadde. Naye nga jajjaawo ate ddungu yaragula. Mukadde. Semusu ali mu myaka ayingira 8 oba ayingidde 8. Naye bw'aba aragula ddungu yaragula. Kati naawe ddungu wano yagenda okulagula. Amanyi muzeeyi Semusu mu munda bire. Ng'okyamidde eggaba awo ku TTC n'oyingira akalonkeera bidde. Eyo muzeeyi Semusu. Mwami munene bw'ati. Mukadde. Arama. Enakifuma. Omubbi yabba ssente mu kigali kyange nkole ntya. Wawaaba. Oteekawo kigali n'oloopa n'ogamba jjajja yabbye ebintu byammwe. Omwana n'omuzzukulu mu kika ekyo abonaabona nga era akuntanga. Paka lwe balijja ne beetonda ne wayitanga emyaka 6. Ekyo kijja kubakuba. Era gwe okwata obutiko. N'akakumirizi n'essangula obiyenge kansire ebibbe ebyo. Simba effumu erya nannyini Lubaale gw'olina. Sigiraako omuzigo oloope. Ekinaddirira kijja kuba kike. Mayega sulayiti ekakiri. Ndoota mbuze gye ndi nga simanyiiyo nga ntya okubuuza. Gendo osamire kawumpuli omukugu omuyego. Ebintu bino mbibawandiikidde. Mu bitabo bannange ensalira ne mu birooto abalina akatabo k'ebirooto. Muli balungi bantu bange okuwuliriza pulogulaamu mugiwuliriza era munkubya ne munneesiimisa. Naye temukwata. Olwaleero wendi enkya nfa. Yoteeka tulina okufa. Obanga sikyali ku mayengo ga betro. N'ebya radio mbikooye. Nkaddiye. Okuva mu 9. Tugamba bannabyabufuzi bagaanye okuva mu ntebe. Nze abitandika 9. Nakati nkakuze. Obudde nga buno nandibadde ndiko waka na mukyala wange na baana bange. Kubeera nkuze. Obulamu bunafuye. Naye bwe munaagaana okuyiga bino nga mwe mugenda okubeera ba ambasada, kinaakolebwa kitya? Njagala mubiyige, mutegeere, ng'oli ne bw'aba akugamba kino bwe kitegeka nti oyo alimba. Nkiwulidde. Ye oyige. Ebintu bino bimala kukwata. Ne bikuteeka mu 5 zaabyo, n'olyoka otegeera. Amakuru ga Lubaale. Lubaale aluma. Mwana wange Lubaale aluma. Bantubalamu wamwe mbagamba Lubaale aluma. Lubaale akulumye omutwe. Lubaale n'akulumye omugongo. Lubaale n'akulumye amaguru. Akugongobaza. Lubaale akusiraanya. Gwe baluga. Buli wodda gwe ogutayagalwa. Gwe obuluwa omulimu nga teri ali kuwa mulimu ne bw'oli gunoonya otya. Nga teri. Bw'obeera mukazi gwe bakwagala kulumu, olumala ne biggwa. Bw'obeera omusajja, agamanyi g'ekisa g'ekikazi ne gabula. Abaana ne badibira awaka, teri awasa. Teri wamwe musajja muwala yali aleese ku musajja, nti ayanjula. Ewammwe, mwe kabanja kajjajjammwe ke yagula,
akataka bakitamwe kwe babazaalidde ne bakitamwe muttinganira okwo mutunze teriyo n'omu yali aguzeeyo bataata bammwe tebaguze nammwe ate mukatebukokojjodde ate mutunze oyo yenna Lubaale mundidde amaanyi g'abasajja bali abaafa ettaka lyabwe yali eguliya n'ateekamu ebikonge bye gw'olitunze mulimazeewo musiikudde n'obuwanga ne mubujjawo ne mubutwala kati waliwo yasiikudde ennyenje yatunda yafiira ne ku kkubo n'aleka abiri ku abiri kitaawe ne baganda be kati ab'ekika nabo baatunze baagenze baagenda endodde mutwe baaguze mu lusenyi fuuti ataano ku ataano omwana yali kibanja ekiri mu eka musanvu ebyo byonna Lubaale yabakola era yafiira n'agenda n'enziika yafiira ne ku kkubo kutunda Lubaale talina kyatakola bizinensi eyo gwe kwokakasa nti ddala Lubaale yakuluma birooto ebyo gw'ogenda kukugwokolera n'osanga emiwumbo gya bbi nga bagikuteekedde malogo gw'ogenda ku mulimu gw'osumagira tolyakuwa engatto n'ogw'olubege empale n'eyulika bulawuzi gw'oweekubagijiraabu gw'olya kimu bonywa ekyekye bwoli ekyemisana tojja kulya ekyaggulu akasente n'okayita akasente munyimbe ewammwe bakujjukira luvannyuma ewammwe ne bwe mukuŋŋaana obukuŋŋaanyi mweroga bwerozi teri ayinza na kuvaamu 10,000 asobodde ate bwemujyane ne mwagala omala ye munaffe mugagga mumutta aveewo ne mugaana okulaku oyo yenna Lubaale ebiwuka ne bijjula awaka ensanafu njuki misota tebiva wammwe makovu magongolo oyo yenna Lubaale ebisuwa bibakuba pressure sukaali tebibavaako mugwe ebigwo oyo yenna Lubaale kwemazisa teriyo ddagala lyakwemazisa ogwo omusambwa ngu maze gusalira era kiringa kugwa bigwo oyo walumbe ne musoke omala kumusalira ne bakusiba eddiba musajja n'awuuta omusaayi gwe w'ensolo ye awatali eyo nga tawuuse ne bw'olinaaba ne bw'olisaala ne bw'olikola ki tekivaawo kiringa embuzi ng'esaze omala giwa nnume okutereera mara kujiwa nnume nevaako omusalo ne Lubaale bwali oba ekisolo kyonna bwe kiba kyagala kulinyikuwakisa kirera kimala kifuna kisigulo kinne waakyo kyekinaawakisa okutereera bw'eba embwazaniko n'okubaluma ne Lubaale gwe twala embwa eziri mu ggobe bwe mugaana zaniko okuluma eyakyalo kyonna n'embuzi ezisanga ku ttale ziruma kuba ziba ziraluse ne Lubaale bwali ne bw'olisaba ne bw'olisaala kale mukwano gwanga alema mayega munange kawumpuli muwe ebibye era alikugu era ajja kukubuza kyova olaba nga negyogenda tomanyi opaale bamweyana ajja kukusuula eddalu eno kawumpuli atta n'otandika okukolola omusaayi olwota mwami Museveni buli ddakiika mwami Museveni olwota gy'otamanyi kawumpuli kinsimbye bisagazi ono ye bagweyana nalaga ajja kukusukulu ogw'edda lwosanguke obeere awo nga ggwe buli ssaawa olwota mwa Bobi Wine olwota bikomando njaga bayaaye babbi ogudde eddalu okwetissa ekikutiya weokutta ebintu mu ngalo anti omulalu bwagwa eddalu ayoola kasasiro n'atandika okutambula n'ebiveeraveera bye mubeera emmere kati bino bye bakugamba Muteesa asira ekyengera ndoota mmanga anobye ng'okugenda gy'ali amakubo gali ku lubalama lw'ennyanja era ndoota ndi mu kkomera Lubaale oba amusiba era bw'oloota ng'oli mu kkomera ng'omanya Lubaale baamusiba amayembe era gakubanja.
gajja kusibya. Eri mu mata kunkundi bakusibe kwekuloota nga oli mu kkomera. Olubalama lw'ennyanja lumuzingi bagamba waliwo amayembe agawangibwa ku lubalama lw'ennyanja. Era bw'oba ng'osomye akatabo kange ensalira nalaga bagawanga waliwo agawangibwa ku lubalama ennyanja, waliwo agawangibwa ku biswa, waliwo agawangibwa mu luggya ne mu ssabo. Kati gano agagu jjajjawo bagagigu ku lubalama lw'ennyanja gye mulina okugenda gawangirwawo. Ei, Muteesasiro Wengo. Ndowooza ombuuza nnyo ebibuuzo, weebale, tojjanga okwo. Medi e Butambala, singa oba ne Lubaale w'e Bukojja nga Munyoro, ng'omuzimu musajja, n'ow'ekika ng'oli Muganda, n'ogwo omusajja nga nagwo musajja, nga gyombi misawo osooka kuwaayo, tusooka kuwa w'e Bukojja. Ne bw'oba n'emizimu etaano, ogw'e Bukojja ne gukulembera, oba jjajja mukyala azaala taata, oba jjajja mukyala azaala maama, oba munywanyi wa mukago igwe gusooka, bwe bugaana agukukutta, ogaana gutunyooma wabale tuli ba kika kyammwe, temuli bazzukulu, ogwo ssebo gw'osooka okuwa, ne guyimbibwa ne guweebwa, era wabaawo gw'okusaba. Guno gw'ekika ne gudda ebbali ne mmala okukola Lubaale ono. Awo bw'omala n'olyoka okola ow'ekika. Bw'oba nga weeyinza, byombi oyinza obbikolera awamu. Wiiki eno n'owa ku ono, wiiki ejja n'owa ku wiiki mulala. Wiiki ejja eno n'oyaza ku weeno we Bunyoro, omwezi ogujja n'oyaza owa Baganda, bw'oba ng'olina obusobozi. Naye nga Lubaale atali wa kika y'asooka okuweebwa. Bw'oba ng'omulina, oyo asiraanya, akuba, buli ky'okola kyonna kifa, ayinza okubatta n'abamalawo. Era bulijjo nkibagamba, ye Lubaale agamba nti akanywa omunyuumu nga nkutta ng'abamala. Era ne mu kitabu nakiwandiika nti Lubaale ayinza okubatta ab'ekika n'abamalawo. Bw'amamalawo asembayo okumusamira, gw'asembayo okukwata, abamujjwa yasamira Lubaale oyo. Kati olaba naawe kati oli mujjwa owa Banyoro y'aba alina okusooka okuweebwa. Era bw'onoogaana nga bano bonna abatta, nga naawe oba akutta omwana wa mwannyoko ng'akola ki? Y'amusikira. Gwe Medi e Butambala. Era musawo ki atendeka bwe mutuula? Era musawo ki amutendeka bwe mutuula nga mulinga musanvu? Omusawo yenna jjajja gw'aba abagambye ng'asobola okutendeka Lubaale atali wa mayembe. Waliwo okubeera owa mayembe ng'alina essabo lya muwanga ng'akola ne mu mayembe, oyo amutendeka. Naye ng'amba oli nga wa mayembe buyembe, talina wa muwanga, oyo tamukola. Ate kyakubiri, ate Lubaale ayinza n'okugamba nti nze njagala Munyoro, y'aba atendeka Munyoro, naye Abanyoro b'Abanyoro bali awo bwe batyo bwe batyo. Tebaagala, era bw'ogenda e Bunyoro, tebaagala yo, b'amasabo bagookya, bagookya yo, era kyovula nga baavu bazibu. Nze nina mukwano gwange Omunyoro, era gye nasindika nga w'amaanyi ekitoboka. Eyo oyite ngonga ngeri ku mafuta gye basimama, oyite hoima n'ogenda mu bangamba amasabo baagakoona. Naye ng'abantu tuva e Kampala ne tugenda eri ng'atendeka Lubaale w'Abanyoro, musajja nga Munyoro. Kati Lubaale ayinza okugamba nti noonya omusawo Omunyoro. Kati mukwano gwange Lugondera Mmandwa nkutumidde nnyo, ndawula Lugondera Mmandwa, ndowooza abeera Wamala Katooke.
nyuza musawo yani kokola naye jajjawo yamugamba ti amayembe gange gaagala munyolo yabagatendeka era yagenda okoyima gye yatendekerwa gye bawanga amayembe kati jajjawo ayinza okugamba ate eriyo Lubaale ng'ate abanyolo yabakyawa nga Muganda yajjo bitendeka. Jukira Omuganda tatendekebwa muntu mulala. Kobe munyoro. Pozi nga Lubaale wa banyoro. Nengo ne Omuganda ndi Lubaale munyoro. Omuwa musoga. Omuwa munyoro. Ejo akafayiri. Kali terera. Oja moda mwe mirundi ne mirundi. Ale Lubaale alina amateeka. Ayi waluwa agamba ndi chika gundi kye kintendeka. Zina bagambo wange yali wabi na mwabasawu bikumi bina mukumi. Ibu nabaga yabaga. Pako ugondi na ngangende wa siriri nyingi uwe fumbi ya itereza Lubaale wa. Ere ya tene kupera chichendi kwa ikitonu. Uwa fumbi. Ea ndo za sengata hata wange senkuru wange yafa. Sengani na mugaga nyo. Gana tambu na ngaba haku hata bitambu. Ngaba haku hata ke bitambu. Simanyi mbuzi na antia basa uzebandi yako. Mbiba ku hata bitambu bidu gafu chajana mchaja. Chajana chikundi. Ewe kitu wekiti. Ewe kitu wekiti. The sina sheik ata nombera kudua sija kuogerere banini wulu ni bananga banene abali ikibuli nyagene ni banombera kudua nana abaruku ya neide imuni sheik matovu ya vera anga banda wanu mkwano gwange yafa musanji wa amini banda okupapo ngaya nombera eneo vanyume yanga madigendo samiri Lubaale afude mu COVID yao umwako gwede mu December musheki matufu nzeti bintu bino mbyogeza naku sagala mumbone ebone nganze nasaba nze nasesuka kutendikibwa mugangu mukubera mu bulizi wa Church of Uganda na yenga sida nensoka mbuvamu nengende ebwe yogerere olaba stage yebwe yogererawo woli nyireze mukono ewa pastor lasto jingo mukasa ngafe bayita sesa ngafe tuwocha Lubaale nabirawo ne banange ne bakuru banga abafa ne tusaba tusiba mu chachi oluva kusomesa okiyo mu chachi oluva tuka mu chachi nga nozo bleeding ngekwata nasaba nasaba kivumbi ngo obuli enkoko bonanga bwafa eya nasaba wupu ngane ku kyalo bamanyi ku kyalo ndi natomerwa endiga ndabika bulungi mubukomo ekisa amuyonjo ewaffe mbalwe ne mugombola ekye nga tamanyi bantu bala mwavuge gali ya kiragala oli omusajja yayonjo wala mubuka yayonjo wala abasajja nandi ko kugamba tata wange baba we bampa abakaba wala nyinga naba naba tuuza ku kisesiri nzanga yafa era na malakisi kumala kokola nga na wange kitambo ebibiri kyasooka nekiri na mayembe ana ne walumbe munaku satu okutuuka wakamba na nkuba bijuka biri mu Ukraine banange bintu bino mbibagamba muyinza okulaza nti nyumya biboozi boozi sibibozi mbinyumia. Mwe mtunulira abana abano. Bameka abazili ku radio, abazili ku TV abawala. Abataina abana babulidwa abasajja. Ubanga babaline ninga tibazaala. Waliwo atayagala kuzaala ku mwana. Gendo babulire wabawo ekibatawanya. Naye ate nga bebalokole nambe. Sivumirira dini. Era nze omuntu atalina dini simwagala. Nange njirine era nange nsaba. Wakuru sande sikia saba kati nsiba wano kadongo kamu. Kuba mutandika nye. Kati mvimu seto kutuka wano ntundandike di chachi ji masi ji na saba. Nenji muvako sawa msambu. Mbasi sobura. Eroga mba angabuli omu angalike mpeo musoka kukola kitambo chi. Aba sose ukuogera. Ekiba kisose omuzimu gwe musoka. Era akawairo kano okambuuzizza nzize nkabagamba mmedi ebutambala.
Era oli muwuliriza wange wa lulangu. Mbagamba mu kika temubeera musamizi omu. Era naawe okizzeemu. Kitegeeza nti mwagenda kutuula mu ssabo nga muli abantu musanvu. Lubaale mwenna n'aboogererako. Kati omuzimu ogusoose okwogera gwe musooka okuwa. Gwe mukolerako ebitambo ebitambya. Ate ssenkulu. Omu asobola okukola ebitambo by'emizimu egisukka mu kkumi. Naye ate bemutuka okusalira Lubaale ow'ennyanja. Buli mutwe senkulu ono gye mugenze aguwa senkulu mmandu agenda okusalira Lubaale waago. Oba ntegerekese bulungi. Nga bwe mwagenda musanvu. Namba bbiri n'asooka okwogererwako. Namba bbiri gwe musooka okukolera ebitambo bye. Naye abalala bwe biddako ne mugenda nga muddako ebitambo senkulu ebyo byonna kubanga mulongo yo taziza. Naye ate bwe mutuuka okugamba nti kusalira Lubaale wa nnyanja. Senkulu mmandu alina okuyita baganda mikwano gye oba baganda be yasamira nabe. Buli mwana n'amusalira agenda okubeera ne taata we amusalidde. Tigundi ye yasalira Lubaale wa gundi. Nze nabeeranga ewalata wange siriiri. Eriyo muzeeyi bijja kiro. Era muzeeyi kiro mmanyi na kimu kikonyogo. Nga waliwo ne musoke. Naye ng'abantu bwe twagendanga nti taata yalina akakyakule. Nze ngenda kusalira w'abantu balamu bijja kiro salirayo wa mumbejja. Mumbejja kibatu. Ne wabaawo n'omumbejja omulala. Kagundi yajja okusalira owaago. Buli mwana n'osobola okuba ne ssenkulu mmandwa wo agenda okusiba amaliba go. Kubanga ne bw'onooba ofunye ekizibu gy'ojja okuddukira taata omutereeze. Taata yeegayirire Lubaale amukoonere n'omuggo ddamula. Lubaale bamukoonere eddamula kakkane. Ne ssenkulu mmandwa so omu yagenda okusalira Lubaale wu. Mwenna abaana muli bakika asalire owaabakitammwe ne basenga. Asalire mu w'abaana. Era ssenkulu mmandwa asalire owaabazzukulu. Tekisoboka. Lubaale ajjamu obusobe n'obuko. Okuggyako ebitambo n'abalongo n'amayembe ebyo byo tebiziza. Omusajja ono akoze ebiri. Wajjukira ekitambo biyubirirako n'amayembe bye tubiwanga. Tuteekerako amayembe gaabyo. Ne bakasowole baabyo. Ekyo byo tebiziza. Naye ngamba Lubaale ow'ennyanja. Kiwanuka musoke mukasa wannema musisi. Kitinda. Lutembe. Ezo. Ezikwasa ssemateeka. Ezo buli omu n'okubeera ne taata waazo. Buli mutwe. Oba ntegerekese bulungi. Kansuubire nti kitegerekese. Naye ogamba nti oba mulondamu omutwe omukulu. Mwe muyinza okubeera abantu muli kkumi. Ne mugenda musamire. Naye nga tewaliwo muzimu mukulu. Ate mu baana bammwe nga yeerirabika. Omuzzukulu. Omuntu aliko omuzimu omukulu. Gwe nkugambye kati mu bammwe abasamira aboobogeryako Lubaale. Noonya omuntu n'agamba nze ndiko jjajja okuva ku jjajja kkumi na bataano okulinnya waggulu. Oyinza okumalako Buganda nga temuli. Kubanga gy'emizimu emikulu. Sijerega. Noga jjajja n'akugamba nti nze omuzzukulu wange muzzukulu wa kkumi na bataano. Olwawo. Kati nga wa mukwana mwagana ssenkungu. Jjajja wa kikumi na mwenda. Gy'emyaka lukumi kyenda mu mwenda. Kyusika jjajja. Eyo gy'emizimu emikulu. Gy'emikata wadda. Naye mwe mubeera na gino. Ssenga wa taata. Jjajja wa taata. Egyokubiri kubiri yakusatu mu gimulowooza gy'emizimu emikulu. Ffe twagala giri egyayambalanga essubi. Egyayambalanga amakope amaliba ameereere. Eyo gy'emizimu emikulu. Oba ntegerekese bulungi. Gwe oyinza okugamba nti olina jjajja waakutaano nga kukuggwe y'essaawa eyo gwe muzimu omukulu. Essaawa eyo. Kati muyinza okubeera ng'ewammwe. Muli abaana buli awo
nga first born no, no second born bafa kati nga gwe mukuru wali we sawe bwa mwana omukuru mu nyumba munonga nawo sisi nye twengo ogenda nejukira nti ate bali be bali abakuru nozantegereke sabunji nyo medi omusilamu atayogera linyalie muti aba Morgan ali ku metu fama kyene katonyeze munana kyali semanga kivumbi bantu bala eni sawe nejukira programming ku YouTube kweli etambula unonya ndaula empire oba bantu bala Ekinonoggo kweli byenjogera kati kwebiri mu biwulira bulungi muti aba Morgan eruwero ndoota ndi mu masanganzira ag'amakubo asatu ntaddewo olubugo ekibbo ensumbi emimu esatu nga nkansirawo eddagala ne nzisaawo ssente omwami n'ajja n'andagira okussaawo ssente ne muddamu nga bwe ntaddewo ne ŋŋenda ku ssomero Lubaale baamusuula mu masanganzira amakazi era agenda okusamiza era bw'onooba osomya akatabo kange entendeka ya Lubaale abakalina nalaga bulungi nnyo emikolo gwe bakola abantu abaasuula Lubaale mu masanganzira senkulu bwamukolawo mumusimba effumu ne muteekawo bino kiro nno ssaawa mukaago ogw'ekiro ne mugenda munne Lubaale oyo mu masanganzira era nga bwe wabiwandiika ne mumuggyayo n'ebintu byammwe nebimuloka mumuleeta mumuzza mu ssabo gye bakola bakulaga nti Lubaale baamusuula muzimu musajja gw'olina era n'ekitambo kyagala okikuli kwe kudda ku ssomero Sura Sumani kyokka baasuula Lubaale mu yeetaaga kutolaba nti yeetaaga kuwambulula yeetaaga okwambululwa kiteeza bakota Lubaale ogambye nti masanganzira amakazi geegaamakuba asatu agakola ti oba waayi kwaliko olubugo kwaliko ekibbo kwaliko ensumbi emimu esatu nebasuulirako eddagala kwaliko ne ssente Lubaale ne bamusuula yeetaaga kumuggyayo mukwano gwa mutyaba ow'olugave Sulaimani Entebbe ndoota chairman avuga pikipiki kino kitambo chairman avuga pikipiki nga nsitudde embizzi pikipiki liba jjembe mbizzi Lubaale baba mulugedde mu kisiraamu abaamu amajinni ezo ne mukwano gwange funa sheik akulombereddwa si sheik nga akola mu Kiganda sheik nga akola mu Kiganda ne mu Kiwarabu si sheik w'okumimba ali oli aa nga akozesa eddagala egganda era nga akozesa enkoko akozesa embuzi ebintu bino babikoleko najjemba naloota emisota emiddugavu ng'ogumu gumumpi ne gituyingirira ne tudduka mu nju ne gidda mu kkubo ogumu ne gudda ne gumbulira mu nju samira amayembe go najjemba ew'eŋŋonge amayembe asatu olina ejjembe erya Lubowa Nalubowa nambaga gaagala ogenda ogasamire era gajja kugoba mu bufumbo era ojja kuwulya mu bukyala nga waliwo ekikutujja era owulya ebikutambula mu mubiri obeere ng'oyombayomba nnyo era ng'okoyombayomba nnyo oba ng'olina olutwe n'okubbibwa nga bakubba n'obutaweebwa nga n'enjuki n'ensana funga zijja awaka nabagamba ejjembe eritambulira mu nsanafu lye namuzinda eritambulira mu njuki muzinda eritambulira mu misota ejo nago mangi naye enswera muddugavu abalubowa kati nebeerayo kikubya omusulo eritambulira mu njuki kinene kya ntaale eritambulira mu kalala nkoma n'amalala mangi nuka kalala nkuma yalemera mu nnyumba kakeeto ndoota mvuga engege mvuba engege mukasa ayagala kumuwa lyato lye era omusamire yaloosa okuvuba ne bavubuka bannange bennalinga bwe twali tuvuba nabo akatimba ne kankwata okugulu n'ensika n'enkasika ebyennyanja nga bijja nga bingi baagala osamire ogenda kuba n'essabo ekintu kino nzize nkibagamba tijajja okuloosa
nga ovuba. Jajja n'akuloosa oli ku nnyanja otambula. Oddukira ku mazzi. Ovuga emmotoka. Ovuga emmotoka enjeru. Osima musenyu. Baba bategeeze sabo tuba tulizimba tulizimba muzimu gwe gubanga. Era mukasa yalirasa. Era sabo tulisalira. Embuzi enjeru. Embuzi enzirugavu. Eyabitanga. N'endiga. Empagi ezo. Jajja okusinzira nga bwali. Ku lw'ensonga ze sijja kubagamba. Baba mukasa bamubuuza nti jajja mukasa bamaze omulayiza. Wakolanga. Yani yakolanga mukasa ava ku mutwe ng'aleeta emmandwe. Essabo libeera lya mukasa. Kiba kitegeeza nti emmandwa gye balekedde obuyinza egendanga kulagula ku lwa mukasa. Kyenva mugamba bweza. Tibwa mukasa. Essabo lya mukasa. Era omweso guba gwa mukasa. Wadde muwanga agukoleramu. N'awanga. Kawumpuli akukolera mu bamweya n'akukolera mu bane mmandwa kalibe jjembe. Ku lwa mukasa. Ng'omuyizzi bw'ayigga buli lwafumita ensolo agamba nti ku lwa Ssaabasajja. Kikulaga nti essabo liba lya mukasa. Kyova libeerako omulyango ogwa bukasa n'ogw'emiryango n'ogw'ebusoke emmanju. Baba bategeeza nti ku ddiba kw'ogenda okubeera ng'olagula. Eryato ly'otuddemu olagulenga abazzukulu kwe kuvuga eryato ng'obalagula oba kwe kuvuba nga teri gw'ogenda kulagula n'otamuggyako ssente empaabi kwe kuvuba ebyennyanja ge makulu nti otudde wali nti seekawo empaabi nti yammeka nti ya mutwalo. Kwe kuvuba ebyennyanja. Bw'olota ng'ovuba byennyanja bingi nnyo nti bw'onootandika okulagula ojja kukola ku bazzukulu bangi. Kirubaale akuggyayo eri mu byennyanja akuteekawo mu bazzukulu be mu nti mujja okufuna ssente by'ebyennyanja. Ke makulu. Olaba Bantubalamu. Bwe ndifa mulijjula. Balowooza nti siriiyo. Tebiriiyo n'ebimanya. Naye bangi nnyo ababiwulira. Nga mbisomesa, ne bawulira n'ebyabala naga nti omusajja byagamba bituufu. Waliwo mukadde wange maama Namuli eyazze, atunda ebyobuwangwa, ntongozi wa Namuli. Maama munange nkutumidde nnyo, bali kumpuliriza, kyala mukulu. Yazze ku lw'omukaaga n'andabako, n'annyonsa mmange. N'angamba mwana gwe nze nasamira Lubaale naye, by'ozze osomesa byonna byonna byantuukako. Era sina we saasaba, sina we gyesaalombola dduwa. Mukyala musiraamu. Naye byonna byonna byagaana. Twali tukyanyumyanga ne jjajja yatuusa edda ku mutwe. Munnange maama wange mukongozi wa Namuli nkutumidde nnyo. Weebale kubaayo. Weebale. Nga nkutte ebyennyanja bingi n'ensika akatimba kankutte. Amagye ne gatukwata. Negattako abamu ku ffe si basirikale ba mayembe ne bambuuza ne mbaddamu nti bannange temunkwata mbadde nze nonye mazzi gwa kwambulula bazzukulu olaba bw'ogenda okuba omusa ndi jajja yambuluzanga mazzi ga nnyanja ko omukulu wange gwe nali naye n'amuddamu nti amma n'ekituufu katukubuulire ffe twazze kuvuba. Ko musirikale oli n'agamba oli munno musawo mugende mwe muwonye abazzukulu ejjembe. Yoyerula abantu ogenda kuba musawo Omuganda. Ndo metrofama 9:8 byebyo mukwano gwange byonde. Calvin erweru. Ebitabo ebyo bisangibwa bitabo bino nzize mbyogera. Kuna kayize wange bwebiri mu kisenyi. Mu Uganda, mu mukono bookshop, Colony House, wali waguru, vaku post office, Colony House, ebitabo bino webiri. Bw'ogenda mu Bulange Mmengo,
ku gate omugule certificate nga tunayingira gate mu Buganda Heritage History Center au webiri boyingire mu kikomere mu gwe muve manju wa bulange yenyini ngoyisa ku masengere mu kibina ky'olulimi Oluganda obutabo mwebuli ne wange eseta kulwe na miryango ku 12 ewa mu mbejja kwa sababu gamba nti ngenda wa mu mbejja ku 12 kulwe na miryango abutabo awali ente n'embuzi ebitabo webuli oba ne mwanjeri na bwalimu kati simanyi kojange munoonya sikyamula ba kusimu senkindu kakoza Vincent anjeri na ne nistyles bwalimu ne kati simanyi oba akyabulina munoonyeza kusimu ebbanga lino yona mu office tabera mune simu simufuna ne bwe mwandiza message tanziramu kakoza Vincent karungu amayembe n'ebitambo binuma nonyewo musawo omunankole nyamba nonya nze kenyini nkuyambe nkuwe ndi gundi atali era ali mukono wane wa feseta Alex ndiko emizimu mfafa eje wafe neje nakulira nkole ntya kube empewo nyingi jiwongerere era emisambo ejo emizimu ya uruwe jikakanywe aleno nokujikakanya ngo ina mingi kaba kandu kano takali okali okali ya mulu jetu gata takawe tisija ye njogera byaji netuoga noteka mu mazzi n'onaaba ne weesiimuula emizimu ne gyeyawula nigirekera okuyombagana takali ya mirundi ngeena yoka nga mulimu mwanyi lye ligattibwa bweri ta gwe nyine n'oliwe wa mu ngalu bot n'olifuuwa mu noteka mu mazzi empewo ne zeeyawula kandu katono nnyo. Sarongo. Fred Jimbo Eziro Obweru. Ndota owaboda ambikira mkwano gwange. Owaboda ambikira mkwano gwange nti yafudde. Mandwa ya walumbe. Yagaroji. Eriko ne jembe. Yepikipiki enu. Okulota afudde walumbe ya rosa abafubi nyato ibika baka. Kuzika kesi za abafu. Ukabira abafudde yaba yafedda mandwa yakabaka bulamu yagala kujisalira oba seddume wente enzirugavu oba mbuzi esambe omusayi bagisiba amaliba bagisimira ennyanga ebyonga tobikoze nejjembe yokuliwangibwa nebono obika ebyo mara bisira nenyanga zisimirwa waka afudde nensanga pichipichi y'omuntu gwe simanyi aira jembe ne mvuga paka wange kae mnange baagala ogende osamire jembe walumbe ne jembe lye ndota emisota ejja kiragala nga jindi ku mitwe waggulu era ago mayembe go waggulu ngandi ku mitwe w'omusawo ngandi w'omusawo muganda ogumu ne guvaayo ogumala ne gusigalayo waggulu ogenda kuba n'amayembe ga lukayi nga gakolera mu bbanga mu ndege bwe ntuuka eka ne bambikira era omufu ku kyalo era mandwa ya Kabaka bulamu olwo kitange eyasikira jjajjange n'andagira okutwalayo olubugo ne yafudde omuntu ku kyalo nti yalugula emitwalo ena nti embugo zaalinnya kati bakulaga nti ojja gamba jja taata wone yasikira jjajja akuwa olubugo ng'ogenda okusamira era omala okusamira amayembe gano ne mandwa ya Kabaka bulamu ogenda kulagulirange emitwalo eneena ge makulu ngenda kumaliriza Nalongo Nalubega nsomesezza ku mpewo yakazi ndi osunze nosomesa ku mpewo yakaseegu tusomeseze ku mpewo yakaseegu oba olina akatabo mweri nkagule aina ndowooza kaseegu namwogererako mu birooto by'embuyaga naye kaseegu ye talina nnyo bingi kaseegu talina bingi ate tasalirwa tumuwa kakete kubanga ye museegu ye bw'ayogera awe mulabu we muzi era n'alaga ebitundu eby'ekyama tumuwa kakete
Taina na fumulie aba mukonzi ko kaka tusiba mukonzi konzi 18 obukalide mu kisagazi obukalide kunsiko ne tusibirako akati ka kamsolini musolini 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 gwebita akafumbo musajja ne tusiba akantu ako liye tufumulie tumuwa naseguwala bulungi kasegu yarete obusegu wemula budachiko wemula oseka okunama kunamira bantu kulota bimsoroze nsoroze linyira abantu abali mu bikolwa ebyo kasegu yoyo mulangira kasegu rene muwandeka bubongo inakatabo kabaita entendeka ya Lubaale kaliko omusajja atuddenga ataddeko enchinga ku mutwe ekikiki ku mutwe bwati nga ali mu kanzu eri seka kisamba weri butanza ekifaananyi ekyo yakimpa nga nakawandika nagamba kaseegu mandwa nangira mutabani w'omulangira Luteega Luteega yazaala Nakalanga w'omu mabira abo bonna balangira mpewo nangira era kaseegu awebwa mpaawo mwanywera omwenge naye mpaawo ebeera nga bagisaze mu katanga nyangu nnyo talina bingi nnyo emimandwa ya kaseegu birungi ndoota nnyo omusajja omuwanvu ennyo nga nyamba z'empeta ey'amasaali n'omwana wange n'amwambaza munange kalisa muwe ebibye muambaze ebibye yani mandwa ya guru jiwe ebibye birungi simanyi likola kubalenzi ne kubasajja birungi bifira munda bose erungala mpiji ndota ndi wa guru mubanga nonyeza emirimu jimbu kibuko omumbala olina kasaleke olina butidaye olina enkolombo jeye ogirina enkolombo jeje muyita empenduzo olina akagaali ke manyi ga kifuba olina olubugo lwe neddiba eryengo munange bimuwe yakulemesezza okufuna ebibye. Teewa emiti yana. Naloose kabaka Bulamu andagira okumugabula ekijjulo n'amaluwa mu nsaka enzirugavu mbu ansonyiwe. Fumba ekijjulo. Sooka ofumba ekijjulo ky'eminwe ena egy'amatooke. Temuba munnyo. Ogenda okiriire ku kamugwanya ng'oli buswa. Ky'ekijjulo ekikulu ekya kabaka Bulamu. Nakakkana. Nonaba katiko ni musoli. Kati gwe bobo yagala kufumba kijjulo. Ofumbe mmere ya mulondo londo. Emebinyebwe byempeke tebibulako. Amayuni tegabulako. Lumonde muwogo. Tekubula muumbo gwa matoke. Tekubula mpogola. Tekubula miboga. Tekubula katiko. Kuluombo lwobutiko. Tekubula. Amaji agempogola gabeerako tekubula namva zabinyebwa nga zirimu ebijanjaalo n'entungo n'ennyama yente n'ogabulako era ku siga n'ogabulako mu nyumba ne ku kitooke ne mulya olumala okulya n'emmanju wa toyi ku toyi gye tufuluma ya na uwe saa kubanga inyangi nkulu ya warumbe. Imanji note kawoko. Noga bulako. Jajere ni sake ino jigule. Ngenda koma au. Sinkani na te wiki ja. Mukama wanaba kiliza. Benyiliza munso nyewe. Bantubalamu. Kinonoggo. Ku YouTube. Abanda ula empire. Onfuna. Weleze bibuzo. 0752. 5633 oba 0705-5333 tonkubira kiro tonkubira kumache biro tumbidemo kwa kusawa mwenda ogolwe gulu mukama abampeere omukisa ono mwana yanyimbira akayimba mkansimba jajja muwanga bye bye.